Baza sebulime eyafudde olw'okuba minisita yabadde atidde nga yeeraliikirira abamulondoola. Nze ndowooza minisita olw'okuwa famire ya sebulime n'abaana be okubazzaamu essuubi wandibadde osirika maama wange Nantaba. Ebigambo ne bibeera bitono. Omuganda agamba enkima gyekoma okugenda waggulu ku muti naye gyekoma okukwanika obwerereero bwayo. Kati gwe gy'onookoma okwogera ebyo ate bijja kwongera okwanika nti oli wa kibogwe ennyo. N'olwekyo neebaza bodegaadi wo. Oba bodegaadi wo yakulaze nti yali professional naye nti yali professional naye ate gwe n'omulaga nti ate gwe byokola tobitegeera. Kati ensonga nga bwe zaagenze mu poliisi era poliisi njebaza kuba nagirungyeko emabegakaawo olw'okukozesa obujeda nti yavuddeyo ewa sitaatimenti gye tulowooza ffenna bannayuganda nti ntuufu. Abaana bafuse bulime be yaleese baana bato baalabye poliisi yalabye n'ebintu bye yabadde etwala bye yabadde atwala abaana be nga kitegeeza yabadde muzadde agenda okulaba abaana be. Kyokka ate gwe Nantaba n'osigala ng'okyalemerako nti sebulimi zaako bulabe. Nsuubira vaayo weetonde, vaayo kakkane, vaayo osisinkane famire ya sebulimi oyogere ng'omuntu omukulu era ng'omuzadde nga bwe wagambye nti oli muzadde. Olwo famire ya sebulimi esobole okubeera mu nteeko. Katuleke poliisi ekole okunoonyereza okwayo. Poliisi ddala sebulimu bwe yaba yabadde nga alina ekikyamu kyabadde agenda okukolako gwe minisita, poliisi ireke ekitubuulire. Gwe sirika waliwo gy'onookoma okwogera ebigambo ebifaanana bwe bityo, ogenda kwongera okweswaza n'okweyenjebula nti oli wa kibogwe ennyo, tosaana na kubeera minisita. Kakkana oli mukyala mukristaayo omwadventi, abakristaayo tukakkana, abakristaayo tetubeera na malala, abakristaayo tuwuliriza. Kati Nantabanga bwenkumanyi n'engeri gy'obadde olwanirira abantu, wandibadde mu kiseera kino okakkana n'olemwa kweyonoona mu kabanga akatono obwekati. N'olwekyo minisita Nantaba kakkana ate tuukirira famire ya sebulime ng'omukyalo omuganda obakubagize obeetondere olw'ekyo ekyabaddewo wansi w'obulagajjavu bwo. N'olwekyo saba Katonda agumye famire ya sebulime, abaana basobole okusoma, gavumenti ebaweerere basome bamaleko nga kitaabwe bw'abadde ayagala. Ate bakwateyo akantu, gavumenti ekwateyo akantu, tulabye ng'ewa abantu amabugo bangi nnyo, ne bano ebaweeyo amabugo basobole abantu abo sebulime baabadde alabirira kukola ki. Nga bwe twongera ekyabadde. N'olwekyo nze byenjogera sibyogera nti nnumba muntu, nibyogera kuba Katonda n'ensi yange, nga ntereeza ensi yange tinga